Oyagala omukolo gugwenja olugobere n'ebijukize mu nyumba yo. Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fiba kafuru mukube bifananyi. Nokola video. Olina wedding, birthday party, kuchala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijukize ebirungi. Eri ebirooto byo. Ate nno mwana watu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankula bikubitaala. Ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note biri. Emu note nya. Emu biri tano. Oba, noti musavu tano tano. Satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu. Noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio. Fitu sobulo kuwe bijukize bironji. Atenu mwana watu kusinti izo mtu wabuli jo. Adif, wamanya gafu? Manya gange bampita Rogers. Rogers? Yeah. Onu muchi? Zendu msaja murundi. Onu murundi? Yeah. Tiki za wafi murundi nkosi Uganda kukola? Yeah. Na vee burundi nganzijia wa nini Uganda ukora kuhii ya kagati. So burundi muko, burundi yonga hiyo yaya kuhisiti ya wafayo hiyo mwakati? Navaye burundi 2014 ya burundi simbi kwa kuwanga buomanyi burundi na vena mawanga maragali ranye ngabu olaba East Africa livinge guanga limu actually. Ngabu olaba so wakuwa wano, nogenda mudiksu chenda, nogenda no chapa, noko mae waka. Wechiri. Kasi chia kujie Burundi? Owe mirimu kukola. Kukola. Kati, oindo sanga, Burundi tuwa yecha pulani. Pulani jile laona ye. Uofu no mulimu, wakulachi wogenda no chapa. Wagamba wae zeka, kwa hivyo wakufuni mafuni mbibuanga. Kwa manezi ya nenchapa, wana yo wali ya kalima, na yo nengenda yo nengkola. Kati guwe guna mwimu, kwa ze mbangati? Guna mwimu. Kwa hivyo unugoku ya unugoku uchevi umasto hivyo? Guna mwimu, kwa ze mwimu yaka 15. 15. Kutegeza wafa, wasoka kuhi gile Burundi. Nava yunga ngumanyi. Wafa yunga ngumanyi. Mwagama kujo igiza hawa na Uganda. Siku ba igiriza kukwata gana netukolela wamu. Siku ba igiriza kuwango wede na uba manyi. Ya. Mwagama kubungize mwabongo we Burundi. Wakwa. Umanyi baga amba. Mwagama kubungize waka. Mwagama why? Kanzijewa. Kanzije kukanta mbeko ngeneke wante waya mbeko ni aide jima mfune nwa weko jima mfune. Era kusinzira nga system eri ne ya wanu ya ukana mkoka tono. Ero gena nogate eri ne ya wanu ulange chintu checho. Wena family? Ya nina family. Wena mchala na wana? Nina mchala na wana babidi. Na wana babidi? Ya. Wena mchala na wana babidi? Hei murundi. Ego ya, msajia kukwe. Hei murundi. Wagama mbawai kafunemu, kampasemu mu Uganda. Haa. Nagamba kampaso murundi gwenze gera. Wagama mbawai kujeno mchala kubwe murundi. Hei. Owe na iwan. Ya liwan. Naban. Hei. Haa. Kacho gamba kati. Nogamba wawai mchala yondo. Kafuna hii Burundi wanzo mtu wakamulite kei Uganda. Hei, chicho chino kuwela kumpi. Chicho chino kuwela kumpi. Gwenda kubugane kwa lango li mkakamu. Gwenda kubugane kuhisiza wacha gwenda kubugane. Okupali za wamusimu vi. Kasao wangwa osoboro kukuruma. Mkune chokola, nukola, nukuna kasente, nubesa o family. Echeche chisinga, evida labidi ampola ampola. Kumaze mpanga chiyo. Waneno. Waneno mkatundu kawa. Mkatundu kawa no katisaji no. Wano wendu mkolela. Baita wacha. Wano waita wacha. Salama Lord. Wano Salama Lord. Kani Salama Lord sayo? Salama Lord. Aba manyu Salama Lord. Di opposite ne supermarket. Jobaita mkama mwesigwa. Wenchapira wano wenyu. Wano wenchapira. Wenyeza kagati. Obe ila wa? Bela Kasuri. Kasuri? Kanaabu. Bela Kasuri. Ova Kasuri mpake eno? Bela Kasuri. Atete unu sange unu. Teke ze mwemu mwusente. Akasede kabela waka kubesa o. Wana kwa katigeze mwemu mwemu kateza wane lima aso kuna sede ya mwemu? Chisi zira. Chisi zira neto koje chenye. Na inga kasede koka mwemu kari. Akakubesa o. Kwa lakwa.
kati silala tenyani yaga je turoko mitwa chiyinga ko kunza kuwe uba mu uba ngo ubira mu kati mu bakano mba mu effects uba mu negative na positive kana kan tokgeze kana kayo kenine kana kole mu tika kwa effect je kuinga ku mu ndu akoya wanene ah je tekai na chekan ko ubi kubanga ngezia ne chapa nengenda waka toka bine bindi bayo kafunye kana akaza ah ante se unisa sikamani nyo ndegera wano wenyine wenkolera nya afikije okolera eh wano wenyine wenkolera wentegera Nzija, nengkola, nenyuka, nengenda waka. Nengkola, nengkoma, nengkola, kola. Kati nechila, tina njaka jeto obeko, watuma imisa. Nanjaka jeto obeko, teoyozera po, wenga kwenye nekwanga. Wale masitibaranga ya Buganda. Wale masitibaranga ya Uganda. Jogera po, itikatikizenga, omukembezo wawani. Oba okumugobaganya ekyo kyote kiriwo ekyo kyo nkisiimira ddala n'ekirala wano mu Uganda balina omukwano baagala abantu abalala ate baagala okukwatagana n'abantu abalala eky'obukulembeze bwa wano si bubi okutwaliza wamu kusinziira ku mawanga amalala agatwetoolodde nga nze atambuddemu mu mawanga amalala wano waliwo eddembe waliwo eddembe kubanga osobola kukeera ku makya n'ogenda n'okola n'okomawo waka oba n'oyiya gwe nga gwe n'ogamba nti owaye funyemu akasente katono obeeka kankola akadaala wali nsobole okubeesawo famire oba nange neekulaakulana nokera n'okikola nekisoboka n'ofuna akasente naye nga waliwo n'amawanga amalala wone bwoba ng'olina akasente katonotono nga tosobola kukwata okola akadaala okukubo weyiyo noonya akasente ekitasobokera ddala kati waliwo nga abantu b'otasobola kukera n'ogamba kanteekwe wano eno omudaala gwa capati wano kukubo nga obukulembeze bwawo tebusobola kukkiriza olina okufuna ekifo olina okuba ne layisensi ng'osasula omusolo gwa gavumenti awo n'ofuna olukusa olukukkiriza okutunda capati eyo ebintu biringa biwanvu nnyo ate kale buli ggwanga lirina engeri lye lifugirwa kati singa bw'olaba wano Uganda wanjawulo wafugirwa wanjawulo n'amawanga amalala era bw'ova wano n'ogenda mu ggwanga eddala era ogenda kusanga nga waliwo enjawulo batumayiriza bakati basemba kwa ku bantu danyo abantu nga bano abantu abatudde wansi abataagala kukola danyo abavubuka abato abavubuka ekisookera ddala kye mbakubiriza okusooka okwagala eggwanga lyabwe ngabo n'ekirala obutalowooleza mu bintu ebyobufuzi nnyo wabula balowooze nnyo ku kintu ekisobola okubakulaakulana nga kunoonya ekyokola obutanyoma mulimu actually kubanga omulimu omubi gukutuusa ku mulungi oyinza okuba oli awo n'okola omulimu ng'ogunyooma ogamba guno omulimu gumenya bisibisi naye okwewala obwavu olina okugukola nga bwonoonya n'omulala ekyo kyekisingira ddala n'okukekereza abavubuka tusobola kuba nga tufuna ssente naye nga tosobola nakumanya engeri gyosobola ozibalirira bw'oba ng'okedde n'ofunayo mutwalo ndabayo at least ofune wookasuka 10 nyo omanye nti zino enkya ziyinza okukola kikukunyamba ekyo kyekisinga kubanga tewali ssente eziba ntono
kujja konga tozibalirde kwaliwa abantu abamatanya okuzaba zabanye milimo agamba guno musujja kusobola nzisa ko tabiyoma asinga abasinga abanyoma emirimu singa besanga nga bagudde mu nsi wanga agenda kulowooza ku ssente ate nga tazikoze ali akomekereza nga agenze kubba bamusibye nga bamukubye kati ekiba kirungi ne bw'oba nga kale nga tolina mirimu sigala ng'onoonya siganye lumu emirimu gigaana naye obutapowa ekisinga n'osigala ng'onoonya wulikera lumu owesanga nga ofunye omulimu Oyagala omukulu gw'enjawulo gubeere n'ebijjukize mu nnyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Fe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, fe tusobola okuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankulabye ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 25. Oba, noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba, noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sobolo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana wattu kusinte ez'omuntu wa bulijjo.